tubalamusizza abeeyo abaami n'abakyala abavubuka n'abatennyo gano ge mawulire gaffe ku ngoma nga gakusomerwa Survivor ne Ladies Like tuula kalira wuliriza nyumirwa amawulire. Obuvanjuba bwa Ssemazinga Africa butawanyizibwa nnyo ebbula ly'amafuta ng'amafuta agasinga mu kitundu kino gava mu nsi ya Kenya. Amafuta agatambuzibwa emmotoka za tipa okuva ku mwalo gwa Mombasa gajjira ku bbeeyi ya buseere ku lugendo olw'entiisa. Naye payipu etambuza amafuta okuva mu Uganda ne Kenya nga ya mayiro 432 yakuzimbibwa okuva mu kibuga kya Hoima mpaka mu Turukana okutuuka ku mwalo gwa Lamu. Enteekateeka eno yakakasibwa Uganda ne Kenya mu mwaka gwa 2015 okusobola okugonza mu ntambula y'amafuta mu kitundu kino. Payipu eno yakutambuza amafuta okugatuusa mu nsi za Tanzania, South Sudan ne Ethiopia ne ku myalo egy'enjawulo okusobola okugatunda mu nsi nga China n'amaserengeta ga Ssemazinga Asia. Wabula Uganda ebadde n'enteekateeka endala ey'okutambuza gano amafuta ng'egayisa mu mambuka ga Tanzania okuva mu Hoima mpaka ku mwalo gwa Tanga. Eno enkyukakyuka yatuukibwako ku lwa alipoota eyakwasibwa gavumenti ya Uganda oluvannyuma lwa kampuni bbiri ez'amafuta okukola okunoonyereza ku payipu eno wegenda okuyita. Okunoonyereza kulaga nti eno payipu y'amafuta yandirwawo okuzimbibwa olw'enkaayana z'ettaka n'ekibbattaka ekikudde ejjembe mu Kenya wabula gavumenti yaayo okulwawo okusasula beebeeguzeeko ettaka. Gattako ebyokwerinda mu bitundu payipu eno gye bagenda okugiyisa abatujju ba Al-Shabaab gye beekaalisiza. Wabula mu mwezi gwa Maaci nga 2021 omwaka guno abakulembeze mu Uganda ne Kenya bakutuula mu kafubo okusobola okutuuka ku ntegeragano ey'awamu mu kugonjoola ebizibu bino. Pulezidenti Yoweri Museveni Kaguta yakwasa alipoota eno Pulezidenti Uhuru Kenyatta ng'ewa ensonga lwaki Uganda ekolagana ne Tanzania mu kuzimba payipu etambuza amafuta. Newankubadde enteesaganya zino tezaatuuka ku ntegeragana y'enkalakkalira ebyava mu luno olukuŋŋaana byali ku mulamwa. Abakulembeze bombi bakkiriziganya okuddamu okusisinkana mu ssabbiiti 2 mu kibuga Kampala okweyongera okuteesaganya ku nsonga ezo ze balinamu enkenyera. Okutyoboola eddembe ly'obuntu mu South Sudan kukudde wansi ne waggulu mu ggwanga lyattu okuva olutalo lw'omunda lwabalukawo mu Desemba w'omwaka gwa 2013. Olutalo lubaddemu ettemu okukwata abakyala n'abantu okuwaŋŋanguka, obubbi okusiba abantu nga tebawozezza n'okubuzaawo bannansi mu ngeri etamanyiddwa. Embeera eno ey'essittaza yafulumiddemu alipoota y'amawanga g'omukago ng'ejjudde obujulizi obw'abantu ba bulijjo. Newankubadde enjuyi zombi eya gavumenti n'abayeekera baagirumiriza ogw'okutulugunya bannansi, ebikolobero bisinze kukolebwa gavumenti mulimu ekibba nti okwokya ennimiro n'okusaanyawo amaterekero mu bujulizi nga kwogasa abantu abookebwa nga batemya awamu ne bannansi abalala be batemya obufi. South Sudan baginenyezza olw'okwokya ebimera mu nkola eya kiremya ekireseewo embeera y'enjala mu bitundu ebiwera. Abaana bayingizibwa lwa mpaka okwetaba mu lutalo, abakyala bakwatibbwa mu kibuga ne mu kyalo. Amasinzizo nago tegasumattuse butabanguko ne bamukuumaddembe ab'omukago basumattuse n'ebisago. Mu mwaka gwa 2015 bannamawulire 7 be baalusuulamu akaba n'abalwanirizi b'eddembe bangi ne bassibwa. Alipoota eno egamba waliwo obunafu mu mateeka kubanga bazzi b'ebikolobero bakuuwalwa. Ekitongole kya African Union kyakubirizibwa okuteekawo kkooti ezinaalamula zisobole okuwozesa emisango gy'olutalo ejja nagomola olwo South Sudan esobole okukola gavumenti ey'ekipolo etwala bonna. Ensi ya Tanzania esazeewo okulwanyisa omulimu ogusinga obukadde mu byafaayo. Omusasi waffe Ras Jad atuwa ebisingako. Tanzania na malo obusingiri Chamalenge Dar es Salaam habari hambari abamalaya 5 na bakiriya babo 3. Yes, Simon Siro, Deputy Police Commissioner mwaka tulawo indi abanyango mubosi bakatola mu bitunga 3 by'embagani. Polisi mwikabira yemenye isure mu butwatswa n'obungi bwabo babasika balere abakate bamwe banesente n'ababuti babo amo bukoloni n'abanyakipindi bakalengekana ya indemite no sitolere n'obutsibusi babasika bakayulaya ali wabakabaula checharekire esudeni yahindula mu musango omwari 1999 nerilwahu obuholo bwabiriyongera nerisome bitabu bikakangana indi emyaka 2 enyuma obusingirimu bwake hakutonirya maethe kusangwa omusango ono wabirisubyawo kwa bawulibo omusatru ono chechabirireka itwa bya namani ne namba y'abalume basingiri yabirikeho kwa bitwe kama 10 kino kikakola na internet abalume n'abakali ko bakasungana n'ebindi bihuo byabiritoma erikolange byo omunene ruwe British politicians naye kakola cyomwa omabibiri yo habo buholo abasingiri bakaba no bulito bunene habo ritendi watichone police n'ebitongole bya makuru. Tanzania yikalole mbere ne mpango ngoko yangakehe kwa butswatswa ninje Ras Jad erilo kwa news beats. Webale nyo Ras Jad nago gatutusaako. Uganda National Bureau of Standards yatadde nati ku bizigo by'okweyerusa nga bino bya bulabe eri bannansi. Ebikozesebwa mu kweyerusa biri ebiteereddwako ekkomo
nga muno mwe muli lotion, kurimu ne sabbuuni ebibadde bikutte akati ensangi zino. Bino bibaamu hydroquinone ne mercury ebirwasa kansa ne byonoona n'akasusukaali. UNBS kye kitongole ekyekenne nnyo omutindo gw'ebintu ebikozesebwa mu ggwanga ng'era bavunaanyizibwa okussa nnatti ku bikozesebwa nga birumya obulamu bw'abannansi. Loshoni nnyingi ezikyatundibwa mu nsi yaffe Uganda nga zino zirimu kemiko ez'obulabe ezisobola okulwaza kansa, alaje, okusuula eddalu, okulwaza ensigo ewamu n'okufa okwekibwatukira. Naye nga lwaki abantu beeyerusa? Lwaki abantu beekozza? Gino emize bagikoppa ku TV ne mu magaziini. Olwo ne kiviirako abamu okusaasaanya ekitundu ky'omusaala gwabwe ekisinga obunene okugula ebikozesebwa okwesanyusa. Abakozi ba adivert batera oku-editinga ne bayonja ebifaananyi by'abaserebu okusikiriza abalabi. Nga buli ayagala okufaanana ng'ekyo kyalaba ku TV oba mu zimagaziini alina okugula ebikozesebwa byabwe. Naye ng'okulimbalimba abantu mu lwatu mu zi adivert si nkola nnungamu. Ago ge gabadde amawulire gaffe ku ngoma n'olulala tulolindirira amawulire amalala ag'okya. Nsigadde nze Survivor ne Ladies Like. Tuula, kalira, wuliriza, goberera okuva mu studio paka ku street. Ge mawulire. Goberera engoma, goberera engoma, goberera engoma. Goberera engoma. Goberera engoma, goberera engoma, goberera engoma. Goberera engoma.